Ayi twali tulina okugendayo olwokulaba maaso manzi. Tufunye ekikangabwa mu makya ga leero okutusinkanye omwana eyasuuliddwa mu mugagga wa Kitundu wano. Naye kirabika ekintu kino omutwe tegubaddeeko. Omwana ono alabika baasaddaase musaddaake. Mwana mukulu yabadde muweerere naye ekyamazima kya nnaku nnyo kubanga ekikolwa ekyo kisangiddwa mu kitundu kyaffe. Embeera y'ensimbi yereetedde abantu ebintu ebyo. Bw'agenda kubasaba baganda bamukabakola bwoti ne bwoti nga akwata mwana wa munne ng'amukola ebintu ebyo. Nga bamugyeko mutu naye alinga yadde akyali musawo. Ejjajja kuseetwa okweraguza n'okwagala nnyo ssente obwavu busudde.